Hello mukwano gwange, kansanyusa okukulaba. Neesiimye nti okomyewo nate tusome. Olwaleero tugenda kusoma ekiki? Tutegera bye njogera. Okay, kankiddemu mu Luzungu. Hey my friend, I am glad that you're coming back. Sit right there and let's get to learning Luganda. Today we're going to learn about colors. Do you know any colors in English? Yes, you do? Like which colors? Green. Yes, green. My dress is green today. I've got a green dress on and so many other colors over here. So all those colors that you know, today we're going to learn some of them in Luganda. Let me do this again in Luganda so that you may learn, okay? Hello, mukwano gwange. Erinnya lyange nze Priscilla. Webale komawo kuyiga nange. Olwaleero tugenda kusoma langi. Olina langi z'omanyi? Mu Luzungu? Okay. Naye olwaleero tugenda zisoma mu Luganda. Yes. Omanyi kale ne bagita mu Luganda? Green in English. Naye mu Luganda? Kiragala. Era olwaleero njagala nkusomese kala. Jangu tuulaawo owulirize, olabe, era oddemu bye njogera. Kale, leka tutandike. Olwaleero nina mukwano gwange eyanjazise kagaali ke. Okalaba? Kati ngenda kuggyamu ekintu kimu ku kimu. Nkubuuze kala, oba ogimanyi mu Luzungu ogiŋŋambe, oba togimanyi. Tulabe kye tunaakola. Olabe ki kino? Eno ntebe. Ddamu ntebe. Entebe erina kala ki? Giŋŋambe mu Luzungu? Okay. Kati mu Luganda entebe ya kala ya langi ya pinka. Ddamu pinka. Kiddemu pinka. Tubeera ne kano. Mukwano gwange yanjazisa ebintu bingi. Tubeera ne kano. Kano kazimbirako ebintu bye. Kale eno mu Luzungu ye yellow. Mu Luganda kyenvu. Ddamu jjukira ogenda kuwulira bye njogera obirabe olumala oyogere. Bwe njogera nga naawe onziramu. Eno ya yellow mu Luzungu. Naye mu Luganda kyenvu. Ddamu kyenvu. Ogwokusatu kyenvu. Mu kagaali kaffe mukyalimu ebintu bingi. Sooka osembere olabe ebiki ebirimu. Wow! Mukyalimu ebintu bingi. Labayo mulimu n'akasawo ka mami. Kala kyeno. Mu Luzungu blue. Dark blue. Naye mu Luganda togimanyi? Mu Luganda eri bulu oba bululu. Nagambye olaba n'owulira n'oyogera bwe njogera. Bululu. Bululu. Kati ku nsawo yaffe kuliko ne kano. Kano ndowooza ke bakwatirako. Ke bakola bwe bati n'okwata ensawo yo. Kano ka kala ki? Mu Luzungu gold. Mu Luganda zaabu. Zaabu. Ensawo yaffe eriko bululu ne zaabu. Katulabe ekirala. Kapointa kange okajjukira? Kapointa kaffe kaliko kala nnyingi. Waliwo eno efaanana n'eno. Ye kala ki? Pink. Yes, mu Luzungu pink. Naye mu Luganda langi eya pinka. Nziraamu pinka. Sooka olengere. Nina langi endala. Tugenda okukola, tugenda sooka tuzoogere mu Luzungu. Olumala tuzoogere mu Luzungu nga bwe tuziddamu mu Luganda osobole okuyiga. Katutandike n'eno. Mu Luzungu
orange, white, black, red, white. Okay. Katuziddemu kati mu Luzungu, tuziddemu ne mu Luganda. Orange mu Luganda ye kachungwa. Kachungwa. Black nzirugavu. Nzirugavu. Red myufu. Myufu. White njeru. Njeru. Weebale. Okikoze bulungi. Ogenda kuyiga mangu. Katulabe mukagaali kaffe mukyalimu ebintu bisatu. Katulabe kala kyezisigaddeyo. Sooka olabe nina ekitabo kya mukwano gwange. Ojjukira kala eno? Twagisomye dda. Ogijjukira mu Luzungu. Mu Luzungu ye pink. Naye mu Luganda ye langi eya pinka. Pinka. Weebale kati tuzaayo ebintu byaffe bibiri. Oh, akagatto. Kwano bafettereddemu akagatto. Akagatto kano mu Luzungu ka red. Mu Luganda myufu. Myufu. Weebale. Tusigazaayo ekintu kyaffe kimu tumalirize. Kino okimanyi? Obeera olina emyaka 6 n'okweyongerayo, nkiwa kino obadde okyambala mu nnaku zino eziwedde oba mu mwaka guli oguwedde. Yes, eno masiki. Mu Luganda masiki. Eno kale ogijjukira? Twabadde nayo already emirundi 3. Pinka. Pinka. Ate buno bwe bateeka ku matu wano bweru. Njeru. Nagambye olina okulaba olumala owulire, olumala wenjogera naawe oyogere. Pinka. Njeru. Obadde muyizi mulungi. Weebale kutuula n'olaba n'owulira n'oyogera. Yes. Kati nga tumaliriza olwaleero lesoni yaffe, tugenda yimba akayimba kaffe. Oba oli mupya nga akayimba tokamanyi, gamba mami oba daddy oba anti agende wano akilikinge oluyimba lujje naawe osobola odduyiga. Buli bwe tuba tumala okusoma tujja ne tuyimba ffenna ne tusiibula. Saawa wezi tulina kye twerabidde. Sooka olinde. Tubadde twerabidde tambolini yaffe. Okay, tutandike. Naawe olina ky'olina? Oba olina tambolini, oba olina akagoma, n'engalo zo, oba tolina ky'olina osobola kukozesa engalo zo n'okuba engalo. Okay, leka tutandike. Saawa weziwera 6 ddala ddala abaana nga tweddirayo ewaffe. Teacher yasookayo wabweru abaana ne tugoberera. Abange kiki? Saawa weziwera 6 ddala ddala abaana nga tweddirayo ewaffe. Teacher yasookayo wabweru abaana ne tugoberera. Oh oh, saawa weziwera 6 ddala ddala abaana nga tweddirayo ewaffe. Teacher yasookayo wabweru
nammwe ne mugoberera. Weebale nnyo. Kansubire nti naddamu ne nkulaba omulundi oguddako. Bye.